Umuganda wawe dukishwa Zina machine za tugaba tatugaba lwa NRM yoka tugaba ne party zona obali wa DP obali wa FDC obali wa NUP fana tubaniriza kubanga tuina kuimu sababu buka ngaba vubuka bali mu Uganda Uganda si NRM yoka wabula ya bavubuka bonna bali mu Uganda Nze chikola nga kathe ni kusasa presidential advisor kubanga omulimu gwange kwa kukaku ground kulaba chichi echibulamu echetagisa bana Uganda echetagisa bavubuka okumata basobola kwayimiriza wonga bo gwe mulimu gwa presidential advisor tachinetagisa kubera anti nno nsakira bana NRM boka wabula ebibina byonna chenandi bade muganda on chameleon femu NRM Banga ngojeko kutuba presidential advisor, ndi muwagizi wa NRM. Atabuli muntu, bamo gambo kuwagira cha wagira, tichukule mesa. Obolu wa NRM, obolu wa NUPM, NRM, tuwani lizabuli muntu lansunga, fetuli mbuhinza, ngaba NRM. Kwa muntu yunga bakumye card, wenango liyo yunga bakumye card. Munup jango fesinge kathemi ni kusasira echo mkulembeze we kuanga ya chinkwasiza jangu ondabe nga kathemi ni kusasira waba kumye card tulabe ngeri yetu nzo kuyamba mukubanga omuntu okubanga ogeze mu byobufuzi kitegezo inacho yagala ngo omuntu osakira lubuto lwe ngo omuntu so jango ondabe nsobole kubanga nsobole kuyamba ngo omuntu nokubanga osobole kuyimiriza okubanga ebyobufuzi buli omwako era lubutorwe all right